Yasoma bwaule. Gubale tukunywe de. Ino je bazanyia banne. Eh, ozanyise. Wabadde si wasuzeewa. Bale ogunywe de. Eh, nsaze gorone Yesu na nanyumya ako. Ai. Robo saze. Kugune. Kona sima. Manyente mungu awu kujja. Ato bwaule wabusomera wa. Stop. Eh? Stop. Nyeze bali nazanya nga puru mchalo. Okakasa. Ayaye ne banyumya nako. Oye nazanya jajanja jali taraba. Ngaliwa. Tino juli. Eh, alaba atagala. Jaja yali taraba ngaliwa tumugango ngutebi nkona kwanga ngutebi. Jaja kenyi. Hey, jaja mkuu. Nazanya puru. Ah. Leila. Oje apo esala. Usana ave jandira neve kwata mukutu. Where are you? Sanze sinaria. Eh, boy! Kasasu! Chichi! Ose kubia sabo! Aso koche! Vela ya sabo, eh! Obatechi! Ah! Sabo, chichi, eh, ya badechi. Eh? Sabo, ya badechi. Kasasu! Mosao! Ah! Eh? Vyamu. Silimo mudu. Silimo sao? Eh? So koche! Silimo mudu. Hmm? Teo te ziriko. Great. Nawe! Ate mpeoche. Eh, usoko vivemu ni neche ugamba. Yamu nawe! Gumanyeri siwe vya abude. Tevi akole. Soko jie. Anso ulaba. Oh, me. Oh, na ino msa. Apane uyo nawe. Ah, abade chi. Chichi. Bafra. Awamori mbeko. Aleka. Ulu gendu unyumia buli chintu. Buli chintu. Ya abade chi wama. Kwa kati. Lava yo. Tugene njina chengu gamba. Ewa. Yona imu sao. Sibi ne. Ah, ah. Bino bidala. Bidala. Kari. Imu sao. Bibi ya kakuyenka unzi. Gwe. Anto ono eh namna gile msaanda kakati katukomewo leo msao ndo zadechi ni wachubwache ni mwaju jaruwewere yakoze omusao yabadechi kaza wacho bane mimwejo ruwewere tugende wali kunyonyole muchenjaga lukugamba cheshiganye diri nji omukolo guno guli wakati webale omukolo guno guli wakati ne echisingo konsesa chako chinzi jukize echo olabika wagunzi jemu Wetu wetubele tugambo wana, ntikana kangevu, wakula boti, nga tugende Kampala. Katiruwacho chidini ngana. Chidini ngana njegala omanyenti omukolo guno guli wakati. Njegala omanye uvuna nyizi wago. Dala. Nye wakua duwachi nchogira. Duwachi ochi. Ehi mwabi susa. Anti. Nwenga umelenga kwe mugole. Nwenga kwe mugole. Let's mind na kilizaka abantu. Anya muzanyo kuri kubale gucha nyime aso se noneka. Ugenda kudayo tofayo. Ugenda kudayo. Ni so kuri. Sagaru kuzinga mwana muto nawe. Banga mukazi. Abera atia. Ku mara gogera bigambo kati o wabera wamanyi muchala wange nambuli amu nabadde musabu. Na ubanga kode kuto ina mezi. Wa mambi ogedde. Ku mara gaga sabu kapu. Pochimbero chi. Aga kapu kabe kabaka mumanyi. Ah ah teka mumanyi. Ku mumanyi techo nacho chileta buzima. Oyo mali mbo yakuno. Mbwa ya kuno kwa abantu bonno bamanyi. Mbwa ya za kuchayo che chiganyi. Cha ha cha chiri buti. Muganda wange.
Siri muganda wo tompita nyo muganda wo nakulaba bulabi kuno. Omanyi nti embeera we yatuuka ekintu kati na linyamu kirinye. Ayo kyewa linyamu. Nagala mbembozi enyingire mu jimbembozi nga nange njiwulira njitulamu. Omanyi kye bayita okuva mu flying pan n'ogwa mu muliro. Oba kye bayita okubuuka omusulo n'olinnya ku jinja. Tebalinnya jinja. Tomanyi Luganda. Kanchi kugambe. Kireke. Gena maaso. Sijijia. Ebintu bibi. Oh, kono fumiti we mpiso. Munange. Kono fumiti we jambia. Bwe watuka. Nga ondagiri langa sente ngena nzijayo. Na huko mso. Kujo sente. Aha. Nga ngena nzijayo wakade kumi. Mpulia. Nga ntina tina paka jiwanda giri la. Kumusawo Muganda. Nga ntuka. Omusawo yako. Omusawo. Omusawo. Okay. Mpola mpola nawe. Nakambi. Kaya kantuka inzo kumulia. Simbele. Mkanda wake, nga ngenda, nga ntuke uo musawo. Omuganda! Tuwe itaga kulekana nyo. Ante nzo kwa kituwa musawo mzungu. Awa nguwa wanda giri la mchini. Omuganda! Gena masi. Kakati munange. Mkulabo ingira. Musawo. Hey. Na yeri tisa. Aha. Musawo musango utia. Iba, yangu ye mbozi. Yambo gori na ngaja mwenga tobi chibichi. Nzi jemu. Asa ni mukambwe. Zendi mukambwe bintu ebi singa banaki. Namba, I was in Abadan Campbell and the summer city young wing got two. Go as a jam, take when going at Nazuku, Mania was a jamu. Nancy Suleri, Ninki Sabo, Tanganaro Kamba, Tonulida, Tunuleri, Bakabina, Kubango, Mani Tagalo, Mani, Mania Tayagalo, Mani, Toy Somuka Yagugana. Kuwa sikiro. Anti yangambire. Bwo menyimizano ti yakuwa kati. Iyamba kati na mama kube kubereri omukazi. Walikuwa ko. Ndi kuba kone ne bitakola. Ndi bweru. Ayali mu blouse. Bwo yosobye dagala. Mando zinyiza. Ebere ali nokubanga libweri. Nga teriyamba de. Ali kanawe. Kati yali. Kubanga yo musawo muganda. Oyo musawo muganda cha okusa uro mulungi nga tugagende nnyo masabu. Abenze ngenda yo nawe nyoka. Tapo uyugira oleka nabajja kulira. Abadde chi. Twali koze chiri bwesti. Wali genze yomusawo wali genze amateka gagambye tebere ngali libweru likuwe ko ngali libweru kati ngamba ndingali libweru yagamba kubere kati go kati zolo makufuma chiro kale gweru maluwo lwa kaboka amwala kwandaba naye nakati ndagwe tunakuita kaboka amwala kaboka amukazi kwange deka kunkuza nnyo kubanga omugole yonna ni wabafumbidde ku myaka emeka abafuse muto kaje tashikanga iranze kati jempa sibitegera ovawa Ujiwanda gili la musabo. Ova musabo? Iii, ntusewa nganzi. Inama kezi. Hukenanga tuyogide chokene gena musabo. Hatika kati mmala kugamba. Sese ya kutuwala. Hatika kati mbade manyiyo. Munangi ntambu de, ntusewa wali. Sirabia wuchi ntucho nechila ganti wanwali wabade uwa desabo. Uba nze mbuze. Uba ninambu bantambu de bubi. Ninganzi jukiranga we natambu de. Uwe ntambu de. Bote yambo kaboti. Yes. Kumotuwa mnene. Uwe tabote warubongwa. Uwe warubongwa. Yes. Shenge te wakalimazi. Yes. Uwe wakalimazi wakulu kumutu. Enana kapande we kali. Hey. Kalimazi. Hey, wakalimazi. Hey. Uwe wakalimazi. Hey. Chiganga isa wo inomulaba. We mbade we wewe njini. Omusajja tabangana utaliwo wakoze ensobi gwe kagwali ko busubi wali badongamba nze yakuyagira omusajja nze omusajja bise baba atambula anyumiza oba mfuna obubonero emmunya okunyenyegenya eriso okunyenyera nyerinyenyegera obe enkono okunsiwa ne manya inako walagera ndi takwa bwe manya inako walaga obe nkwa okumpomerera ne manya inako walaga sendo wangaimento genda genda yo kati kesi si
kesi ajuki abalisa naba kufuna gondi abalisa nafuna certificate of gondi artificial insemination ngatana jifuna kakati olwo bwe yavudde ogwe ya gambi yalaziwa okubanga ogwo gambi obitege sengo bade wa ngambi nekubira wali mbuto kati kesi si afutu de nema nemu futu akwanga wali gira amalisu gama asuka gagwambi gali kebigali malagawa nema nemu twala nalagawa nene bayaka mutwala gundi bano nebajja UNBS abakabira omutindo nabo balina okujja bakabira embugu ziri ku mutindo nababe wala abaya akavali abaminzani nebajja value added tax abaminzani babajja bakabira value added tax bakabira ebiwebu ayu sente zera mbibbo baziyaze baba akagenda abalodi reserve nebajja kubanga wamusu wali wakolera tu wali kubo wamusanga kukuba bwati wano kukuba ali mulodi reserve baba ino moyaza nalaga wakati yalazewa kati nange iranga bunda bwa kati ogambye bwatambulo manya yalazewa kati nina ina kompa mbudde ya nina kompa mbudde sina namba yete bako bwa bakola sina namba yete bako bwa bako kati kati nga takola kati ina kompa mbudde ne manya ne nonyereza kati ogambye takola ba mugobye wo kitegeze na ba mugobye wo yete gudde wo bagenda okujja juke yero bayaza na bali mu kukola kati bodeko boda 2020 na baba muwala na abayitoda bamuwalana kubanga ayamo mpira gwa taxao pira gwa tax kwa tula bayitoda bamuwalana na ba boda 2020 bamunonya ina munna ti ya boda ja sauza ebintu byo byagala tuise oyo mulago omuliro omulage lyanda asagala bintu tamanyo yo ntukawundo anaze singanze mvuga biri omanye motoka nkwe mwovuge anetaga kulwe masaka kulwe masaka wetutukire masaka mbangizi osegede byo kwegamba kati bwonna obuli awo simanyi na kyakkola kuba kati sente zange obukadde ku mukyufula banali ngambye waakiri obanze mbeeko kyenzikolamu ng'omuntu oli mutuufu nange era obusungu kubanga mbakubaako kati singa abantu bulungi amaziga gajja obukadde bw'ekkumi nekyo ogenda okukola bwesi sente yekola sente sente zo zitozireka genda zityo tozireka kufa nkubulira kola bo namuwa sente nasigaza emitwalo 10 gyokka era kwembadde ntambulira kwendya kwekola kika funa kuwola atani ana funa kuwola akole emitwalo emirala ndoza nga ngobukadde nga butaano ensonga z'emikolo zino emikolo ogirimu wakati jindekere naye emikolo ogyefuze nnyo anti kyekyo buli kyagala baawule kikolebwe nga gwe bw'okyagala anti gwe toli weno toli we Uganda tuze wa Maureen olwo ku mukolo kuno abakooki bannange mukama Katonda amaze nakati ndogenda kunzisa nze njagala okulaba abaserebu muno olwo ku mukolo eno bagira kika kika buli lugoye olw'ebbeeyi luli wano olw'ebbeeyi buli mukolo anyumye musangawa wakati bali bamwogerako byaki nze nayi simanyi nti alina needuka lyago ngabagaa byabakole ekiki Maureen yekanyininyini ayambaza abagole ekiki banna mama bannange ate mbadde manyi kika yabazinyi eyo ni musajja wabazinyi b'engoma erikika eno kika bannange ng'osanyusa okunda banze bampita DiiLi kati nava Saudi Arabia bwe ntuuka kuno nkola akaddi emitu ensonga ezitulese wano zange otandise okunyonyola kuki nze mugole mukwano lwakuba obuzibu nkale mukwano lwakuba obuzibu omuntu gwe ndi naye gwe ntambula naye yefuga buli kimu asi kwefuga kaka mam Maureen mulabye wali ku kipande anti kunyonyodde mpozi ogambye wawa ebyaddala nga muyimbi wama wawe wano bannange ndoza nomusasula obukadde nsanvu owange ndibeuza byaki bamesiyo mugole ndoza egenda kwaya bukadde bina bannange DiiLi eri nyina yaba amagomezi mitwalo etaano noyasigenda kwambala ebyo bibeera ebyo byogenda noyambala egomezi ezo ezagundi ogenda tuka ku mukolo nga gwayise ku mukolo eyazze okubeerawo okukwanjulako nga naye kukyayambadde nemufaanaanaeyazeokubeerawookukyalako nga naye kyayambadde naye wano ntwala olugoye ng'olina bwogu ng'olulina bwogu gomezi akatendo gomezi wali ogirabyekweno eina mayinja galinga ngamayinja simayinja soko kyogira kuba wesibe mweyo mama kati njagala mwine egomeserimu amataala
ojukira olugoye lwa rema lwe yayambala nga oluwo luwa baluni olwaka lwagenda okusoka okufulumiramu naga ekyo nakiganye dda nagamye nfunwa misana singa nzikiza olugoye olwema yayambala nga budde bukutte atala zaaka nga bukutte nfunwa misana sala ku kintu nga kikwala ki nga kyakanga ekyo nkyagala mu buddo bwenzikiza tunalusembyayo kati sagala ofulumiramu olugoye lweru ah olugoye lweru ku kamera lubula I'm going to go to the restaurant. I'm going to go to the beach. Kwambala. Musobola okwambalira wano then ne mugenda bugenzi.
Mwine na musala ne bakawasa. Ebo nati basala. Eh, kino kiwe. Akawasa ngenda kujja to wafuta genda kujja. Eh, anti ya mufunira kugulu. Eh. Kalo yiyo nyinyula betsi twafule. Mwine sevyo. Mama shibala ya sasa kale mtia. Kale. Kwaniko. Sika kugira. Kakati ndegala kuuza DiiLi olabye wawo saluni taratibu engoye mama mwangu kutade munyindo chichi ukoye ukoye nakatinda baba ne mikolo jigena kubera bweji tizigena kusobola okuva kumacha twetola bwetoloza sika kulondera ko sika kaundo ko kamvene mkaundo ko Ndiya kuvama. Kadiri chiche chikusabula. Lwa chifuluma. Chiche chifuluma. Chiche chikusabula kisawa zino. Kulia. Nkoye kulia. Gwamna yoli muzungu. Nze siri muzungu. Nze ndika dama. Kadama nze nabiye fumbida. Nganga nze netrolirako. Mwara bunewe ya yomba angata. Naka tinda nkoye. Njavise. Njavise kata. Tudawa. Tudawa. Kudiko. Ah. Kudiko lukulia. Tugende kudiko. Nawa. Ene machine jembe. Eh, sije tubera ye jabira. Jaya zimba. Shia. Banang. Ene kujja osoka anti bagula ku machine kuno. He. Jaya machine. Mama nakachinda wanji. Machine chibuga. Eh, fetina kuba ba mchalo. Hey. Jukira nze nakatinda bebe no bino byombuza bza mze mbadde ne mirimu jange. Mbadde nyine byokola biyitirivu. Ne mbisiba ku mpaji. Malirize. Hokitege. DiiLi. Mbadde ne mirimu ki? DiiLi. Obadde na mirimu ki? Mbadde inogenda okulabira oba kasasiro kiki, kasasiro kino, kasasiro kiri. Oba okitegeera. Nnaku zino zonna zonna yanneebuuza tandaba, wampamba. Wantwala. Sajaga wampamba nze wantwala! Tuyomba emmere ogenda kujirya. Bwe tuva awo tugende kulonda eddiko nga tuweteese. Kubanga kati kankubuulireko. Njagala nakutuuka nti njagala kintu bwe kiti nga tukyakiraba ng'okaayana bukaayanyi. Tugende olye mwenye kukuja kwa wawaruwa kukuja kwa usuluwa mwese mchita Hea mze teba mmele, kuunze teba mmele, nkoye Haika tugende kupepazi olye mmele wese Bakuwa uluombo yala kuwachi Iwanji, ya nakaige nyama, nakaige nyama Haa, bakuwa uluombo leje mate, nalondu hazate Tugende wawaruwa papazi Papazi mpozi wewa Uwe wanu Haa Iwa miso achisemakula Haa, nema nego diringira mbasherebo Mbeeramu Hey, I want to mutima kugenze gukka. Mama. This is papa's. Eh? Papa's. Yeah. Okay. Where you gonna banana? Nkulese. Eh. Nkulese. Eh mama, kati kishikuba munno no luyimba. Nkulese. Gamba tutuse. Eh tutuse. Eh. Yo no message. Beba. Ah, you see a message. See ye. Ah. Mukwana tugenda tukola. Ah, wanji? Tuite message. Eh, tuite message. Nikatukwa tukole order ya fe, then message ya baji later. Eh, serving. Yo. Kisoboka. Yeah. Nyama ya luombo. Aha. Etoke. Aha. Mele yonna. Teka ko mele yonna. Okay. Eh. Oba mpenge byoli. Yeah. Yeah, yeah, tobuzibu. Ogena muso nunjula musowani za balala. Luwe chitula musowani za balala. Banange. Omuntu kaliye ku mele ya. Empewo yobulamba nange. Empewo yobulamu. Ha. Wana wa njua. Eno wali mbendo wa afumba. Eh. Una surprise zine za surprise zemkola. Za birthday. Umbuso mta wana mu surprise na kola chi. Na ne mujikolera wano. Mere bafumba mpombo. Eh? Mpombo mukama. There he is. Sadanga! Nienda kufa. Atuse. Oyo. Techisoboka banange.
banangeze nkulaba ku stage banange nganza nsinze bampita DiiLi nali Saudi Arabia nali Kadama banange nganza nsinze walala banange kubaye chipanani nkuba chipanani bam banange nganza nsinze eno woyimba bwofumba bwojisomba apache unapangisa wange nakatinja tugenda mudiko andika mubuli anti wachi omugamba nawe gwonkola mugambe mchala munange tutino tuzi nava Saudi Arabia kati nali Kadama kati wenajja kuno nemfune duka bwemfune duka nelinemerera nemfuna kasasiro kasasiro mchamo mani banange ganza nyuse bwati bwazikana ku stage wa banange be nyenda kufa bade nyenda kufa wanjiri nji misa chiwa mantuto tubatu odawenze mmere atuna yakala gobo msavinga banange Ngekele kuwa mojireta. Hey, mwami wabu anakula wangu, sanyu kidevote. Simanyi andeke ya kasasirabe wabwe. Banange, mukaka mori mukaka mboto sembele labantu. Ngane simi, ngane yanzi zaba na ye nakache. Nzikuse, nzikuse. Nebe tuta leta. Ah, tujirete. Banange. Omanyi wade tucharibize. Neye kwe gamanya bantu wana baba manyi okulia. Kwa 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 kulia. Bwichiri, mwa njumalirize na Uganda. Ata badinga kuse. Aa, luto lwe nene. Luto lwe nene. Bana ye. Kane yanziza. Kashinja kare mmele yona. Njaga, oba mwere kiri. Aa, anedda. Bampe mmele yona, negondi. Leka oyo kamukwati, oyo mumpe mukwati. Ate tujimale yo. Aa, ate mjimala yo ngama, nga kuliko. Kulite yona tebali. Evi kari yona. Aga, evi kari yona. Aga, evi kari yona. Kane yanziza. Museke toke. Emva, nakaige nyama. Jigu katugue zo mwaka. Na yesi gubala. Eh kati njagala nyama nga nyinji nga nyinji nyo oshigera ne nyama mmere yonna boxe oluombo banange lyonna babirina ani alinzija ku papazi mpa zombi bakuwe bakwa gamrundi gumu eza luombo oba box bampe box luombo bakwa box bakwa box mu luombo eh aba ligase Bampe chimu, kare bampe chimu, kyo nondela. Panange nakati nduli wawa. Nkugambe wani. Leo mbele kule mmere ujibulile. He? Emere, oruvuto. Oruvuto. Kutia gome sinti waba morini. Nantume. Ndaba mkule chupande nga wani. Mbaku mbuna bakole na ena andi fude. Aja kuwela u. Panange. Aja kunyambaza. Hechiche? Hechiche. Morini ya joku nyambaza. Ngoli na abantu. Mze. Ii, moka manea nzo kumanyo mchalono. Misachi nga nyimilide wano. Ii. Oh. Ata nga kutawe mbira akuyoyote aji. Bulichimuachi akuikuli oluombo. Njaga lakati Bobby Wine. Goya gana kutuseko. Ye. Chindekere. He? Ono ye. Kugaya jakule mbira gamenti ndide ruda wa. He chichi? Ndide chichi no. Mukama. Bajifumbe kuhunku kumanda. He chichi. Badange se chichi moka weda manyimu ogela vyogele. Ya Ya juweleza. Kwa kina na mchungu nobeka. Badangeze. Ononde delu wombo. Banange mukama kuwe. Aba imbi beraga. Aba imbi bemanyi. Aba imbi bebete gela. Tambla wa mtokulu wa guru. Ata hama nyi business. Bokula business. Yino kubango jimunga na ye kulimu. Esisi. Ata lango ngina kore ya kabwele. Nze mkozi wa ulango mi Uganda. Mkamaze. Weteka wo. Ata mkulida wa. Nange mwagenti nikecho. Mwesho mwimba ate. Mwleke. Gwe mutiuze mudaga. Gwe mwleke. Atule mudaga. Mwleke. Mkamaze ako. Bana hange. Mwona peti. Ya? Taja segeira. Atijezaji. Tikuwe mele kuwomele. Kwa hame jaku. Taiza mutawoma. Taiza mutawoma. Mele yon nakweli. He he. Kati hama kwezi mwona wabagoba. Siki tegeira. Mwemani. Nini ya? Wadi olimugenya ali special. Honi. Igwe. Wohohoho. Zendiri mudiri. Mwengenyi wanja ulo. Heee. Tuwate tu inokuweleza. Nianziza muka makwebi. Kati mchala wo. Jari. Jari afumba. Heee. Hey. Hama kama kasengula badi ya dala wano. Badi wano. Puka makatona. Na mchala galo mulaba kwa. Hey. Njamu kuga. Ah, mze mpede. Oko mamu imba mungi imba. Ya mungi imba mungi imba. Hey. Amu imba nti. Naka hii yari toko sa. Nga yari no yari toko seza. Gweno reta. Ah, joko jo, joko jo. Ah, ole kana nyo. Hela ansonyi we. No restauranti. Bani katikuwe toge na kuwa. Mze mnango manichuli ya tungira mtime. Hey, katuwa lidi wa zolid. Mba, simala galia. Kati nzengena kumalagalia. Nga misa shi ajidese. Nida kati kweria. Nida kutayu.
Yes. Oh, eno kanji hazake. Banange. Hey. Nedda banna. Katolo bino byameka. Wani mbili. Ndobuza sente. Unagadde kulya. Alaga kulya. Ne sente ozimanya. Anti ndebe kubanga nkuyingi. Tema sera nyo izo kulande we ali mmentu ali sato we mmentu ali meka. Nebi tejuwera. Olim. Ayi. Ukame bei yawe nungi nyo. Ii kasasiro. Kasasiro ndi bade okunyame eno mama. Oh. Bismillah. Yes. Kati ututuze kudiko. Diko na hiti waka antagazam. Diko keka chimpozi. Decoration. Hey. Yes, decoration. Kari, tukende na vyo tubikebe diko. When you get sincerely, I'm so tired. Checheju. Nkoyemu. And nina ibintu vile vyo kuru na kuru waliru. Hey, Kari. Ina nire nsongeyo mba dengu saba. You can so kwa ukanya wano. Awa. Wano. Noko tinda. Ngulu kunzai wali kumizigo jeje wazimba. Eh wakaji wa wazi je. Techiso woka. So akunda ye yungaziru wachi. Wano okufa wane kutuka kumizigo jangiru chile kuchendi kochi nganachi. Neda. Unu siwala. Siwala. Na ye mkunu na tuwa gambi tuwa kuzetia. Natambude na mkuchimeno. Na kumanyi wali wamu. Yeah, no, yeah. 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 Nishegeira mumpeko iyo asinto itojja kumusobola aneda chentegeza tochitegedde nze nkutambuza mbande maiti tambula mbintu byo byange nenga ebimo wamanya byenyimirije nyimiriza ngo yali yakulya e butere ngero wenzo mbande ndo kuzili yako lera kasoro cha mbande ndo ko yo ntia buli chimo chido ne tusemba yo wa se wa papa tusemye mu mmere e wa mesachi yes ndi chera bidanze kata tuwa chochi wa kamazi ne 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 wa papa no genda hata kata tuwa chochi bisabulula kati wandi vode ofuruma no genda kale kati nonzgyam Ati bula wuluji. Simu motoka. Nzijam. Sichitegedi. Anti chientegeza. Mpa transport ya nzijama na. Diiri. Huwachi. Pana nge nkutambuze kwa transport. Nkuziza. Nkulisiza. Nkuziza. Nziza. Nakatino nziziza. Nze. Mkumezao. Wale woko ita nacho kwenda yuwo. Nila. Obado tude motoka. Nze mfuga. Mfuga ya maso ni mabiga. Nesaidi. Nesaidi. Mfuga wabodo wane unuwe nandi ya mamaiga. Wungu wange bukoye. Gwendo tutuzo kubabifana ni. Katibuanga wada tutengo kubabifana ni. Wanufa dovo wa munu tambla. Nukulane kumaguru. Sina na chikumi chenguwa. Ngo gambye? Deka nawe wina ikasina chikumi chenguwa. Wanifumi emutu kwa wanifumi novamu. Kwa sabulu unji nye? Nyeze nensawe yange nene. Mwenda jole yika nanti nene. Kale mamu. Tunadamu. Iye wavu. Wavu wade mte. Buko zechi. Hapo mkoze echi. Tulia na bemi sana na echi do. Mamkolo gogwe. Toko lima nao, diri. Mamkolo gogwe. Bada ya mwalideba na mwe. Kati nsuli doko. Kumaida kose nemeka. Nsuli doko. Kumaida kose nemeka, diri. Kari. Vamu, diri. Te wali buzibu. Kawuli de. Mamkolo gogwe de. Kukwani na kumko limida. Hato mtambu. So mwuliso. Mweneze neze ntambula. Si, msikende kukubo nge mambo ze. Kari. Bwato wankoze, nangatinda bwato wankoze. Kari, njia chimukola. Mpita diri. Pa. Kari. Kuku. Hehehe. Jagula hama.